Kale, aganga nze waso Emmanuel, muli mutya, mwebale nyoko wanga mtu gobelida. Mwebale kubeida yu. Kakati, ekisoka cha avyo na, mbala msizani matumidako. Onakule gulo, walo story, anyway, katujogere kufine tukuatako. Ngaba na Uganda, ngaba Ganda, ngaba vila Buganda, abawa sizamu, abazademu. Fena etukuatako, mikuano jia Buganda na basikiade. It's all right to talk about the things. Onakula gulo, wabadewo ensasa gimu bantu. Up to now, the world story is single trendinga. Nga ndabika ya Kabaka. Ronald Muwenda Mutebi. Ndabika jala bikamu. Enfana na ye. Chechi ndu single trendinga ku social media. Esawa zino. Video ye. Ngabu wafana na. Nebi fana nibye. Ngabu ya badana bika. Bino biya badeo nakule guro. Kabaka ngajaguza emyaka nkaga mukaga. Ejobuto. Eje jibela jabuto. Emwejefeje ejobukuru. Emyaka nkaga mukaga. Ejobukuru. Ejobuto. Ono ni mwena mtibijia. Ngajaguza. Omukuro gwa wadogo chimpoze. Ula COVID-19 nebisi gade. Kabaka agendo kujaguza. Amazali wagano. Ngamazaka sera. Ngamatuwa mubanja. Ngamazaka sera. Ngense complaininga. Ngamazaka sera. Ngatuli levi gambo. Kabaka mwadi. Kabaka libiji. Sibia finger fabam. But. Mubida wa kushomidi. Comment sezenja ulo. No uli olega kabaka alishino. Kabaka yabade buwaji. Kabaka. No uli embozi tikatali Nairobi. Kabaka mwadi. Chiba tuta kasera nga. Chili kumwadi abantu. Nga discussion ya Kabaka weri. Nenga teba mwogira ko chilada na chimu. Wabula mwogira ku disappearance ye. Mwogira kukutala become public. Aba mwogira ko mwogira ko nti mulwadde nebidala. Concern. Zayonge doku raising nyo eggulo. Buli muntu na postinga Kabaka. Nga wasobola. Ebya okwandiba doku jaguza okwa mazalibu wago wage. Emyaka nkaga mu mukaga. Ate. Kwa kwelede mkunyolwa, nechi yongo velo. Echaba deo, binonga biavude, kundabika ya saba saji ya Kabaka, etali ya ulijo. Bino vyo njokela, bidi peni ya kupina labye, ngo mtu, naba antu biba labye, naba antu obeda biba sharinga. Nafunye kumkisokula kumukolo ogo, saba de mgenye muite na kulabide ku TV ya BBS Telefine. Faba abali mu mawulire ne media osobola okulaba shots ziba taking ku TV fwe tulaba TV olusi oba tulaba bifana oba tulaba program oba tulaba ebintu bingi oba tunulire nyambala yo muntu ebiri technical tulya shots ziba taking shots mategeza camera shots moves camera tambuletia you know tuba tulaba ebintu bingi shots za BBS Telefine obedde abakuba shots nga ziri wide chichisoka nga Kabaka tebamukupa ku close range bamukubira mu distance obedde obwetegereza obulungi nga tebamuleta nanoonyeza moment Kabaka watambulira nga teriiwo Kabaka tebamulazeeko nga ava mu tent ye okujja ku keke okugisala saagira bye era ebedde agira abanga atambula shot nevaako ku TV ne basaako ekirala mudamu kumulabanga ali awo nyine ku keke ne mukuddayo. Nebifana joe vya teki nga Kabaka okuja kuza. Mbati lukufuru mefana ni media houses enjao ni baku band. Shup ni baku ba short ye ye bold emu. Close short ye. Jemitero teleka wali mwaka antikati. Amazali baga agenka gamwe tano. Chino chifana ni chafuru mye chidi current ya Kabaka. Echibe long fish ogo mwaka. Ni wachise ringa out. Eda mauli lenga ga new vision. Wabu kende. Chibe edamu. Sina chida baku. Echifana ni chidi current. Te chafuru mye. Elifana wede singa Kabaka bieda biafuna. Obeda bili bia group photos. Bia jeno. Oguse nzila kumaso gange na agaba antu. Bia babadeba lava. One, comments ne complaints za abadeo. Kabaka okusala cake. Yabade munafu nyo. Ngasiye Kabaka wabuli jo. Era gina bade na yagambi. Keki ya Kabaka ngee karuba.
Awo waka waka tewa demu na kasente kagula keki. Eri karenti. Demu gade chisoboka. Keki ya kabaka hinu kubanga ya kule dokuro. Nibajita liru. Sote na unyonyo nati ekaruba. Nga kambeta sora kasi imbamu. Ero kujisa roveda akakakake. Amshua basinga mwachi kuzeti. Mwachi la veda mwachi etegeleza. Nga kambeta kufosi nga kufosi nzi. Waduo. Katuo vao. Endabika yunga kabaka. Banji abantu at 66 kumiaka kaga mukago omuntu abachali muto era abachali na amanyi kumiaka kaga mukago era tutumusubira kubera mu mbeera nga kabaka kyali mu kabaka gotumanyi bulijjo mugumivu musajja munene ayimiridde wabula kuno yalabisenga munafu mukowu mukovu ngano kadi wakadi yenyo. Noruzu lwe nga telufana ni kabulunji. Duwabadi mwebi kuhilo. Eda momentese singo obunji. Mwamulebe nga tava mu helmet. Jiyabademu. I think minalai minamu wadambidaba. Kati. Negujaba gire chido. Kamera zabade nje zabadeo. Kati shots nezifurume za dala. Zimamu bio close range abana. Nebazi unyabuli wamu, buli wamu, buli wamu. Ngasiye kabaka oli kabaka wa w'emyaka kaga mwe 5 no w'emyaka kaga mwe 219 baba de baukana nyo totally different ku kabaka ono w'enkaga mwe mukaga aba de beunya ati omusajja ono ku sente zaali na n'obulamu bwatambulira mu tayinza kuba ku myaka kaga mwe mukaga nafana bwatyo tekisoboka there must be something wrong banji uliomia wadde kirozo che Banji bayogedde ebigambo ku kiki ekiyinza okubanga kiruma kabaka wa Buganda. Era banji bawadde ebirowoozo n'endowooza zaabwe mumuletekera ndani mutwale jindi kabaka tali bulungi bingi byayogeddwa. Era nga indeed abantu b'ennyamivu nnyo kisembayo ku nfaana kabaka gyafananamu ne ku mbeera gy'alimu. Era ng'ebigambo ogenda ku social media obiwulira nga biyitirivu nnyo nga bw'okiwulira. Ebyabadde ku birthday ya kabaka. Era bangi buli mu bedda posting ya kabaka naye ng'amusabira saala. Olina bikajja badala bikamu. Nefa na gyafananamu. Nti bw'omutunuulira ne bana basajja bamwe abakulu ab'emyaka 7 teba yabayise nako ku bukadde ng'alinga ali emyaka 8 naye nga ne bana bazeeyi bamwe ab'ensanvu bakyali bagumbala 7 mu 8 bakyali bagumba emiridde. Abo ne beebuuza ne wenkaga mu mukaaga. Atuka atyo kufanana bwatyo nabanga yakaddiye kutuwa kwecho nabanga yakoze kanzo emugwako ogwi ekoti emulebedde you know eranga alebe kati yaletedwa mu public nga bakase na mukake okujja alebeke kedi obuganda aina kafani kibampenga ali wati ninga mwe wada kula kashako gachira go mukalinga abako mubake alinge yekako kutunula alingi ya public nga alina pain killers ya zimu kubidua. Men, embera jiyabademu, yabade sinunji. Bino myogera, according kubinela vye, namwe bimuwa labye, nebimuwa posti nzi, ni comments zamu. Obo chitikide. Tugatagata analysis eno, depending ku public opinion, eri ku social media. Buli mtu ofunanyizwa, teri ya posti nzi kabaka, nga posti gira musanyu. Okujjako abatono wabula the concerned citizens bebe cool Bobby Wayne abulimu ayogera kyategeera baka milioni ba big eye abantu abenjawula blogger bani abantu obuntu ababulijjo obedda bya posting ifani kyanga baka n'abantu benyini ba postinga bya nnaku kabaka tali bulungi mu musabire kabaka wafengola bi ololo those are the kind of the posts tewaba don't yogayo gasaba sajja si bebadde okuluno wabula yabadde nnaku na nyike ejjudde abantu nadala bakkiriza mu kabaka kulebe bebalabye so tetujja kwogera ki kuba CDPR wa kabaka sinza kwogera kisinga kawo nze mbadde discussinga public kiyalabye ne public kiyogedde sinza ku discussinga kikiva side eryo bayabaki oba kyeki muluma but tutemate mamumbozi okusinzira ku bantu bwe balabye stories zino
wa mchitegede zemba wote deviyangu kufa kubena labye nibi mga labye nitubi gata gatamu but indeed the chifata nechiri jeno chila gati Kabaka takulachi. I have a friend of mine ababa deku mkolo ngu direct nibanga wa mwateku TV che mwala vye chaba de chituza kutuza fetu wa mwala vye kula hivu maso kumazo nga mtufu siyo lika bago takulachi kutumanyi siyo liyo msaji akero kujoginga yazenga taina maanyi kiri za gana nga wala vika wadu chitagenda mdunji. Chone chikuruma, yobwe chiruma Kabaka wa Buganda, katu chisavide chiterere, adeo kunomo deize. Nze wa suyo manuyo.